Sports Arena amanya Brian Rangarola njagala kubiranga kubazo kubera na fono onakolwa lero eranga tugamba nti tugenda kubanga tukwa byamizanyo onakolwa lero tugenda kubiranga tunula ekisawe ekyanna kivubo abanji nyo bogedde ku nsonga ekisawe ekyo era ebibuuzo byenjagala okubiranga nzira muwabadde wabadde abuuza nti okusinzira ku byatekebwa ku kisawe kino chiri wadha ukubena nga chia zempaka abambo gende ku surface yacho buwecho artificial turf abala abo gende ku H4 chiri na dalanga bolaba chibuga Kampala close proximity ne business center bivuzo yivade binje nyo nensala wane ngamba kankweko kusawo chino manye waje tuvude toso ukubena nga bocho otege ila uwa wetuli ila uwa wetusinzi ukubena nga chinchino chitambu ya dala abulu nyo chisangibwa wale Kampala eranga kyetoleddwa kye bayita ham grounds ndoza space ye kirimu esukira ddala mu eka ziringanga 12 n'ekitundu zetu deko ekisawe kino zisobodo kweranga bwetu kikabaringa eranga kyatondebwawo oba kyatandikibwa mu 1926 jukira ettaka ko kitula kwennyini okwo lyaweebwayo Kabaka wa Buganda okusobola okweranga bwetyo ebyemizannyo bigendera ddala maaso era mu bintu bingi bitusobodde okweranga tulaba kikyazize empaka ndozo omuzannyo ogwasookera ddala gwali muzannyo gwa under yali 18 mukulumenda abiri mu mukaga gwali omwezi gwa April lwali nga lumu April ne basobola okweranga bakyaza omuzannyo ogwo ogwasookera ddala nenga mu bintu ebira binalabako byempuliddeko okusookera ddala ndoza 1954 ekisaawe kino kyasobola okubeera nga kiddizibwa obujja bwetyo abangereza nga bayita bwetyo mu gavumenti yaabwe colonial government basobola okubeera nga ekisaawe kino bakizza obujja ne bakiyita Nakivubo War Memorial Grounds nga kijjukira bannayuganda abaali ku ludda lwa Bungereza nga bagezaako okubeera nga walwana mu ssematalo ow'okubiri era bwetyo butereevu ne kifuna facelift era ne batekawo ne Nakivubo that is a War Memorial Act esobola okubeeranga bwetetekawo bwete kisaawe kino okubeera nga kitambulawo n'okukiddukanya mpola bintu bingi ebisobola okubeera nga bitambulira ddala bulungi mu kisaawe kino naye era n'ebyo ebijjukirwa ennyo bitusinza okubeera nga tujjukira mwe muli okubeera nga Uganda bwetyo butereevu mu kisaawe kino mu mwaka gwa 2000 one of the highlights y'ebintu gy'ebivudde twasambirako bwetyo nga national team zali mpaka za sekafa ni tusambira mujozo gwa Inter Milan era bwetyo CAF nevayo ne tutanza mungere mwobe ndala kisawe kino kyennyini kye twogerako kibadde kifuna improvements nyingi nyo naye ate ne downside yacho ndoza we kitukidde ku level kubera nti bajjo kubera nga bakiddabiriza mu 2013 era bwetyo URA yavayo nesobola kubera nga kisawe kino yakiggala oluvannyuma lw'okubera nti balemera okubera nga basasula emisolo n'ebintu ebigendera kaawo kwegamba kibadde kitambulira ddala mu bizibu bw'ebityo era ndoza n'ebimu bye muyinza okubeera nga mujjukirako akatale k'owino ebiseera bikayitamu ebyo ebyokubeera nga kookye bwajjukira akatale ako kaali katuula ku ttaka lyenna eritwala n'ekisaawe kino so bwekyo ebizibu ne bisobola okubeera nga bijja waawo era abantu ne batandika okugamba abagagga baagala bwati akatale kano baagala ekifo kino era mu ngeri emu bendala butereevu ideas ne zitandika okubeera nga zijja mu bantu ab'enjawulo omwali abaminga Hamis Kigundu n'abaami abalala ne basobola okubeera nga batandika okulowooza ku nteekateeka ez'okuzza bujja ekisaawe kino n'ekifo kino kyonna mu ngeri emu bendala bangi abateekayo proposal naye okusinziira ku byetumanyiiko bwetyo omwami Hamis Kigundu yasobola okubeera nga bwatyo ye ateekayo proposal ye yagitwalira ddala bwetyo mu gavumenti n'asabalizi yali ya myaka 49 asobola okubeera nga bwetyo ekifo kino n'emiriraano gyonna agizza bujja asobola okubeera nga bwati atereeza era bwetyo President Yoweri Museveni ng'ayita mu minisita w'education omukyala Jessica Alupo ebiseera ebyo bwatyo mu mwaka gwali gwa 2015 yasobola okubeera nga bwati agamba mukyala ono agenda asisinkanako omwami Ham ono naye bye twasobola okubeera nga tuwulirako kwe kubeera nti mu mukyala Jessica Alupo ayavayo na ya marking ebintu ebimundo za mu reports ze zimnalaga nti waliwo n'abantu already abasubmitting adda bid yokubeera nga batereeza ekifo kino era nga mwe mwali omwami owa Futureland Uganda Limited bwe bayita Moses Kayongo naye yali omu ku abo Bestin Limited Tom Kitandwe yali omwami nga nanyini company eyo ntelefune
Nterefune Uganda Limited owned by umami John Bosco Muonge bebami abasatu already abali bateka yokusaba kuberanga batereze kisawe kino bakifule kisawe chenja ulo obekifo kino bakifule chenja ulo na ye okusaba kwa wete kwa itamu kubanga President William Seven Boyogera ne umami Ham Chigundu oba Hamis Chigundu na amulaga plani na amulaga bichibyo na nabira musanyufu ate ku myaka gye hende bisere byali ku myaka 3 nasobola kuberanga wati anga agamba omuntu mwana omuto muvubuko omuto innovations zino zasobola kuberanga bwati aleta mu kifo kino zijja kuberanga zikuza ekifo era bwati obuterevu ekifo kino ne chiwebo omwami ono era bwati ekisawe ne kiberanga kigenda kuberanga kizimbibwa ko bwe kito nenga ekisawe kino ababuza ani nanyini wa kitaka lino eritudeko kino ekifo taka lya government era it's a joint venture between mwami Hamis Chigundu ne government okusobola kuberanga bazimba ekisawe kino kigenda kuberanga nga kimaliziddwa kiwemmento obukadde obusukira ddala mu bibiri obwa dola okusinzira ku bye twasobola kuberanga tula mu mbalirira nenga emirimu gyatandika mu mwaka gwali gwa 2015 era nga gyali gisubidde okuberanga gimalirizibwa mu mwaka gwali gwa 2019 naye ebijja tebiraze ffenna tubimanyi mwe mwali n'emyaka egyo gyaddakaawo ne COVID ffenna tukimanyi nti yatuuka ekiseera n'asobola okuberanga bw'atyo aleeta embeera y'okuberanga ekisaawe tekiggwa mu budde nga bwe kirina okubeera nga kiggwa bo bakontrakita tutera okwekwasa nti bannayuganda nga tebatera kukola mirimu gino gitera kubeera nga gisanyusa abakontrakita abaweebwa ekisaawe kino okubeera nga bakizimba be ba local construction. Local construction tugimanyi mu kuzimba ebizimbe era ndoza mu ggwanga lyaffe erya Uganda baadde bakyakutta omumuli mugezaako okubeera nga bateekawo ebintu sites ez'enjawulo buli woolaba ekizimbe ekinene buli woolaba site ennene roko y'esobola okubeera nga bwetyo etera okubeerawo oba si kyo batebaddeewo concrete products zino etera okubeera nga supply nga naye ate nekira kyennalabako anti roke no tasobodde kuberanga mu bisawe tubadde tujulira nnyo ndoze kisawe kira kyennalabye ko era erinnya lyawe eri listed mu kubera anti bakozeeko ku mirimu ekisawe kya Godwin Adeva Stadium era nacyo basobodde kuberanga nabo babako eni mirimu gye babakolere so ekisawe kyo kyenjogera ko eki kisangibwa wali egaluga ebimu ku bisawe ebyalambulwa CAF okusobola kuberanga balaba oba banakyalizaayo empakeza CAF ba enebera training ground mu ngeri mobeda nenga ekisaawe kino ekizimbiddwa Hamis Chigundu nkubulidde Genesis waje kivudde nga bwe yasobola okubeera ng'akifuna of course kyaleeta questions nyingi nyere abantu abasinga ne beebuuza ekisaawe kino lwaki yafuna lwaki baamu okusobola okubeera nti ekisaawe kino yakiddaabiriza yafuna atya process yalimu etya naye ffenna tukimanyi nti omukulembeze w'eggwanga ebiseera ebisinga abeera n'essemu mu bintu bino era bw'opresentinga bwotyo bidiyo obulungi nnyo esobola okubeera nga yiyitamu ate n'ekyokubirinza ekyendowooza ne bwe twandinnenyeza omwami Hamis Chigundu okusobola okubeera nti bw'atyo afuna okubeera oba yeeyagaliza ekifo kino ne bonna abaali bakyagala nabo baali baagala ku redevelopinga kifo kino ng'era balina okubeera ne business gain so proposal yo yeekuyisaawo era ku ludda lw'ekisaawe waliwo amaduuka ago nga mwami ono Hamis Chigundu era bwetyo agakoleramu ddala ssente naye ate wakati w'ekisaawe ky'ekisaawe kisobolidde okulanga tukiri ku elevation nungi nnyo abasinga babuuza ekibuuzo nti ekisaawe kino okusinziira ku architectural plans etwalabako n'okusinziira ku bintu bye baatufulumiza bwetyo ebitongole eby'enjawulo okusobola okubeera nga bitulaga ekisaawe bwe kinaafaanana tebiraga oba tebibidipictinga eri ensonga yennyini gye twandiyagadde okulaba ey'ekisaawe engeri gye kino okubeera nga kifaanana already baatulaga wali covered stands wanitulaga nti stands ziri open naye bw'oba otunuulidde ekisaawe kino ng'obadde oyiseeyo naye ng'atasobodde okubeera ng'oyitayo oba atali mu ggwanga lyaffe erya Uganda bw'otyo osobola okubeera ng'olaba ebifaananyi bino byesobodde okubeera nga nkuwa ku ludda olw'ekisaawe olabawo red markings ezo z'ensakolinze egyo gy'olaba mitayimbwa gye giri ku kisaawe ekisaawe kati saawa zino bwe kirabika bwe kityo naye egyo gy'olaba emitayimbwa gye gikyayitamu kitegeeza nti waliwo extensions ezigenda okubeera nga ziteekebwamu mwe mugenda okubeera nti ebifo ebimu bajja kubeera nga babibikka oba n'okwongerako okubeera nga bateekayo ebintu waggulu omugenda okutuula ng'amataala okubeera nti ebintu byonna bitambulira ddala bulungi nnyo naye nga so far so good essaawa zino bwe kiri ekisaawe okusinziira ku bakirambudde mwe muli omukyala w'omukulembeze w'eggwanga bw'atyo minisita
we bye mizanyo amune education bwacho ne kafu benyini abawa edimwa Uganda kusobola kwelanga tekeke empaka basanyifu ne muli mugu basobola kwelanga balaba kusobola kwelanti gukoleddwa mu kifo kino mugere mu bayinda nenga mu bintu ebiri mu kisaawe kino byoyinza okubeeranga tobuusa maaso mwe muli modern gyms mwe muli ekiringi ebikonde mwe muli gundi rooms ez'abantu mwe batuukira naddala bano abasambi zoyinza okubeeranga oyita local rooms mwe basobola okubeeranga bakyusiza mulimu modern facilities ez'abantu okuwummulako naddala abannabyamizannyo nga zanga agenda kubeeranga abeerawo okumala ebbanga kwegamba ebintu ebirala bingi nnyo oyinza okugamba nti okusinziira ku mwami Hamis Chugundu yasobola okubeera nga akola ekintu mwe muli VVIP rooms omuntu asobola okubeera nga alabira omupiira nga atalina meeting ne VIP rooms omuntu asobola okubeera nga ali comfortable talina interference yabali rooms ezo nga ziri sealed bulungi nnyo ne glasses omuntu asobola okubeera nga alaba kwegamba tene ekyokubiri nti it's an all-seater stadium nti tewali muntu alina kubeera nga ayimirira buli omuntu ali mu kisaawe alina kubeera nga atudde kitegeeza nti bwetyo enteekateeka ejja kuyambako okubeera nti bwetyo ne namba z'abantu bwe tuba n'obutebe nga buli 13 mu 5 tetusubira ate bantu oba emitwalo 3 n'ekitundu tetusubira abantu ate basukkamu awo kuleeta congestions oba okuleeta ebizibu mu kisaawe kino ebintu ebirandoza bye tulabyeko ne modern gates modern ticketing systems byonna tugera kubeera nga tubiraba mu kisaawe kino n'ekirandoza zekyenyinza okubeera nga ŋŋamba kinnayagaddeko kwe kubeera nti n'emizannyo emirala nga basketball netball gibeera inclusive n'endala indoor games nga kyesi n'ebirala byonna biri bina provision mu kisaawe kino wadde era ku ludda olulala abasinga bajja kubeera nga bawakanya bagamba nti ekisaawe kino okusinziira bitwalaba infact abantu abangi nnyo tebasanyukira ddala naddala ekisaawe kino okubeera nga tough gye kirina eri artificial turf bagamba nalabako omu ku mutendesi sijja mwogera linnya naye aba bright stars bayinza okuba bamumanyi eyo naye yavaayo ku mukutu gwe n'agamba bannange ku mazzi ge tulina ne ku nnyanja gye tulina wanenene n'emyala gye tulina ne Nakivubo yennyini mu kifo kyasangibwamu mulimu emyala lwaki twasala okubeera nga tugendera ekisaawe kya artificial turf ndoza kyajja ku maintenance ate n'ekyokubiri kafe ebikkiriza ebisaawe bino okubeera nga bikyaza empaka zaabwe singa emitendera giri listed okusinziira ku katabo oba handbook eya CAF yafulumya mwaka gwa 2022 ekulaga ebisaawe nasobola okubeera nga nkufunira ka katabo oba kyo bakayita naye era ne ku ludda luli osobola okubeera ng'olaba ku mitendera gijo osobola okubeera nga bw'okyoyitamu okubeera ng'oli certified ekiwempe kyonna kyoleeta kirina okubeera nga FIFA ekiyisizza era ng'ekiri tested bulungi nnyo so bw'abanga mwami Hamis Chugundu gye mitendera yagiyitamu bw'atyo tulina okubeera nga tukkiriza nti ekisaawe kino kijja kubeera nga kikyaza empaka bw'etyo eza African Cup of Nations singa basala okubeera nga bateekawo emipiira positives zenyinza okubeera nga ndaba first of all tulina local investor asobola okubeera ng'akwata project ene ennene etwalibwa gavumenti ez'enjawulo ne basobola okubeera nti bw'atyo wadde bamukwasizzaako naye tyo tukusingira ddala nti ya taking the lead ate ne tubeera ne something ekiri excellent ekintu ekinyirira ekintu ekiri up to the standard ekyokubiri nze ntunulidde local contractors tutandika okubeera nga tubeesigisa wadde obuzibu okusinziira ku UPDF brigade engineering brigade y'emu ku reasons lwaki bajjamu mu kisaawe kye Namboole overpricing doza abantu abatera okukola emirimu gino naddala nga baloko engineers oba baloko contractors batera okubeera nga ebbeeyi baliteeka waggulu nnyo eya projects ze bakola so kisumbuwa naddala omuntu nga olinganga gavumenti ng'oyagala ofaninga projects zino kikusumbuwa ensonga lwaki baleeta abantu abali international ne basobola okubeera nga babawa price eri a little bit fair naye ng'ate ne quality of work nayo tebagyeralikira mu ngeri mumenda so ekyo kye neeralikiramu nti baloko investors balina okubeera nga bwetyo batunuulira baloko contractors okuzimba projects zino tusobole okubeera nga tuempowering abantu baffe okusobola okubeera nti kati bino ebisaawe tetwetaaga abantu kuva bweru twetaaga kasita ssente zibaawo ate nga ne gavumenti etukwatiddeko tusobole okubeera nga tubizimba mu bintu ebirala ne positive gye nnyinza okubeera nga ŋŋamba
tuwagire abantu nga bano mwami Hamu aina bingi ebyokola aina business zasobola kubeera ng'ateka mu sente bw'aba asazeewo n'ajja n'agamba nti wano watadde sente nga kigenda kuyamba byamizannyo negatives ne ebintu bye tutamukkiririzaamu n'ebirala bye tutamulabamu tubijjewo kubanga tetujja kubeera nga tuvaawaawo political differences, ideological differences, religious differences do not make us go forward. Kyensuubira nti tulina okubeera nga tugenda ku mugendo gwe gumu wadde waliwo ebirumira era public eyo tetujigaana kubeera ng'evaayo n'esima naddala mu bintu ebitatambudde bulungi bwebanga ebintu bino bitambulira ddala bulungi nnyo. Wa gye tugenda bobo tunulidde ensonga nga zino ndowooza nze nsuubira nti kino kyakuyiga ky'amaanyi naddala eri ebitongole nga FOFA eri ebitongole nga gavumenti n'eri individuals naddala abantu abafunye ku sente nga ba investors bazimbe zaake bakoze eki batandika okubeera nga ba investinga mu bintu ebirina social impact ku bantu kubanga by'ebintu ebisinga okubeera nga biteekawo ekyenjawulo kubanga kati essaawa zino ne bw'ono oyagala okubeera ng'ojja erinnya ly'omwami Hamu mu ggwanga laffe erya Uganda kuwona w'oyinza okubeera ng'olijja tosobola ddijja ku map y'ebyemizannyo kubanga kyakoze is an investment wadde of course abantu tebaagala nnyo kiwulira nti atwala credit naye bangi nnyo abandi badde batwala kino ekifo ne batakifuula oba ne batakikola nga bwe baasuubiza kubanga bannayuganda tubamanyi ate naffe tumanyi enkola yaffe ey'abannayuganda nti ebiseera ebisinga bakola ebintu ate ne basobola okubeera nti baswaza mu ngeri mwena naekiri kukigo ekyokubiri ndowooza FOFA yeyo yennyini naye twagala okubeera nga tujuwa respect twagala okubeera nga tujuwa credit weesaana kubanga nabo basobola okubeera nga bakwasaganya ensonga zino buli step of the way guidance yonna era ne mu bintu byonna ebyetaagisa mu kisaawe kino takoze yekka wadde abadde ne bayinginiya be abadde n'abantu ab'enjawulo FOFA evuddeyo n'esobola okubeera ng'ekola ki nga eteeka at least standards ez'enjawulo ne teekawo ne environment kubanga waliwo ebiseera mwe abatabadde nnyo omupiira gw'e Uganda waliwo ebiseera bwe twatuuka nti buli nsimbi eri mu FOFA nga yeeralikibwa nti ejja kubbibwa naye kati essaawa zino of course abantu bavaayo ne bayogera ensonga zaabwe about the way can projects ezitedbulibwa nga FOFA nga TV nga radio nga project katinge ya Janzi sportswear company eyongera eyazaaka ey'omupiira n'ebintu ebirala bingi bavaayo ne babiquestioninga naye ate mu questioning okwo ebiseera ebisinga ndowooza baba tebalina bibuuzo bingi tebalina answers mala basobola okubeera nga banyonnyolwa ne transparency kubanga kati abantu abasinga babuuza ani bayetaaga okulaba ku ani owninga Janzi nga sportswear company kubanga balowooza magogo yayinza okubeera nga yagirimu ani kwegamba those are the questions abantu botayinza kunenya abantu bona tusobola banenya ababuuza positively kubanga waliwo abayinza okubuuza nga bali siniko nga balina kyebaagala okubeera nga bazuukusa naye abantu abali genuine balina okubeera nga babuuza because any leader should be open alina okubeera nga ali open ate n'awaayo n'alaga abantu nti bino bye bitambula era bitambudde bwe biti naye nga byonna bye tukola bino tubikola okusobola okubeera nga tulaba ng'omupiira gwaffe gudda ku level endala byonna bye tukola byonna bye twogera tulaba nti omupiira gwaffe gulina okubeera nga gukula ng'ate ffe ba initiatinze mu ngeri emu oba endala y'ensonga lwaki tulekawo emikutu nga gino sobola okubeera nga tubyogerako naawe okomentinge naffe tuzeeyo ebirowoozo we tutalabye ebintu nga bitambula bulungi tujja kwogerawo ewe bitambulidde bulungi tujja kubeera nga tuwa credit era tusuubira nti singa projects nga zino eze Nakivubo ne projects ziri ez'enjawulo ezitambula omuli ebisaawe mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo singa byonna bikolebwako wadde pesa eyinza okuba ntini naye tusuubira nti ekisinga okubeera ekikulu gwe mutima guli ogwagala okubeera nga gukola oba ogwagala enkyukakyuka okubeera nga gutambula gwe mutima gweteetaga mu byemizannyo okusobola okubeera nga buli kimu kitambulira ddala bulungi nnyo mu ngeremu oba endala naye nga njagala okubeera nga nkwebaza okubeera nange onaku olwaleero era nkwenkaraginga kwata munne eyo osobole okubeera nga obukyaringa ebibuuzo bino byonna tubyetaaga osobole okubeera nga osindika ku namba zaffe za WhatsApp awo osobole okubeera nga bwotyo osindika enamba yange directly osobole okubeera nga osindikira WhatsApp nensobola okubeera nga bwetyo nziramu message yo ate nsobola okubeera nga bwetyo ne ku mikutu gino gyennyini nkusindikira message ky'osinga okubeera ng'okola tolaba bulabi subscribinga osobole okubeera nga ate osharinga video eyo tugenda okubeera nga tutunula ku munundi oguddako
ako tukenda kuberanga tukwako kubisawe byenja uro Denver Godwin Stadium already waliyo amauli lagavayo jukiranti chechimu kubisawe ebyala ambulu akafu ngenda kuberanga nkubulirako ku Lira Stadium eye yachi ya Kibua tukenda kuberanga tunako ne bitundu byegwange byenja uro kubanga waliyo bwecho infrastructure egenda ngezimbibwa ngenda kuberanga nstunulira zonna zobulo kuberanga nzikuwa ate era tukenda kuberanga yo na akasero kuberanga tuogerako bwecho namwe okudamu ebyuzo nokuwa preview zemzanyo ejenja uro Brian Wangaulan gegange nyagala kuberanga mikumira wanonkwebaza okubera na fe musibe bulungi mwera.